BRICS deputy presidents of the respective regions of Uganda, all dignitaries in your respective capacities, media, ladies and gentlemen. We are blessed this morning to have convened as a party, and allow me to inform you that it was in the absence of our principal, who is away on a very important visit. And our major focus and attention in this meeting was about the plight of our people who are rotting in the coolers, who are being illegally arrested and incarcerated. Many of them are in Kitalia. There are even recent cases of those who were released without even charges that would have been preferred upon them known. So this formed a central issue for discussion. And we have resolved that at an appropriate time, we are inviting all the families of these our comrades. And I know we have good Samaritans amongst us. We even call upon others out there, philanthropists, who can contribute, because these families are in a deplorable state and need assistance. But we still, as a party, unequivocally demand for unconditional release of our people who have been illegally detained in places known and unknown. Because we know who are in Kitale, maybe Makini. But there are many out there we don't know where they are, and many more continue to be abducted. We still continue to condemn this action is by the sitting government in the strongest terms possible. Second issue is about a retreat which we are yet to have as a party. We have amicably resolved that there is need for a retreat. And there is no rumor about our retreat and already done rounds. The NRM even picked it from the grapevine, and they are also talking about theirs. But we had much earlier mooted the idea of our retreat, which we normally hold. We have been regularly holding retreats. So our particular one is soon, and it is next week. You know very well of the controversial issues that are going on in the country, and the one which has actually captured media headlines almost on a daily basis is the controversial issue of the speakership race. For us as a party, the position is very clear. We are united and solid in the soul. We have not come out to pronounce a common stand, and we want to be unequivocally clear. We have not anointed any of the candidates. And by the way, you are not also aware or ever even to predict whether NUP has a candidate. We may make a surprise. So ours is to make those known who are running to know that National Unity Platform is not merely for rent. We are not merely there to rent support. We are not there to be hired as mercenaries anyway. But we are a party who cherish our values and the norms. And I know in the retreat, after the retreat, we shall have formed a common stand, and we shall come out to inform you. I want to salute you and usher in my colleagues to also address you. Thank you very much. Oh, I can't get a Muruli. Uruma Sava, Uruwe Buganda. Banamaulira abali wano njagala kubebaza mbategeeze nika party ya National Unity Platform twakava mu lutuula lwaffe ate tubadde nga
Esonga ze tukubaganya kwe bilozo za kulaba anti government ete abantu bafe abali mu magomera akatali kamu wali agamanyiddwa nga kitalya oba makindye naye wali aba basibwa mu bifo byetutumanyi balina okuba kubata akaseera akatali kawala nnyo. Ekyokubiri mumanye nti mukulu waffe president wa party ya National Unity Platform ye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tali naffe wano leero olw'okuba ali mukukyala okwamutwala mu nsi z'ebweru era ajja kuba nga ali naffe mu kaseera akatali kawala. Naye ekyokubiri tusazeewo tubeere ndi tufuna obuyambi nga buva mufe n'abalala abali n'omutima ogw'okuwaayo ogw'obugabirizi tuyambe banaffe amakaka abanaffe bano abali n'abantu baabe mu makomera abali e Kitalya. Tulina amaka mayitirivu obungi, amaka ga munaffe nga Nubianli Edi Mutwe bonna mubamanyi n'abatali e Kitalya bonna. Era mu kaseera akatali kawala tujja kubayita wano nga abana mawulire efamire zino tujja kuziyita zijje wano era tubeere nti obuyambi buno bwe tusolooza tutandise leero okusolooza gundi obuyambi obwo kuva muffe namwe abali eyo abalina omutima omugabirizi olw'okuba ebitabo ebitukuvu omuli Bayibuli egamba nti Mukama agabirira nnyo oba omukisa aguwa nnyo omukono okulumirwa abalala abali mu bizibu. Kirala ekigenda mu maaso okubindabinda okuli mu maaso wano mu Uganda kwe kulonda sipiika agenda okukulira gundi olukiiko olukulu olwa paliamenti y'okumi n'emu kumi n'omu 11th Parliament. Ffe nga pata ya National Unity Platform tetunaba kutuula kusalawo kandidati yaani olw'okuba naffe fenyini tuli bangi tuli nkaaga n'omusobi naye temunaba kuwulira yaani bwe tusimbyewo nga kandidati owa bwa sipiika bwa paliament. Kale muleme kutulowoozeza nti ffe tuli awo nga bijanjaalo oba binyowa byakula buguzi tuwagira abalala omulimu nabali abatulugunya bagundi bapata eri mu buyinza. So akaseera koona tugenda kubeera n'olusiriko olw'ennaku eziwera tugendeko ku nnaku ssatu naye ennaku tetunaba kusalawo naye olusiriko olwo luli lwa wiiki ejja. Ekifo tujja kubategeeza mu lusiriko olwo mwe tugenda kusalirawo ani kwe tuyiyeeko amafuta obwasipiika n'omumyuka we olw'okuba abaagala okumumyuka nabo bayitirivu obungi. Mwebale nnyo banange okumpuliriza akato akakisa njagala kukawa abanange nga ntandise n'omuna Masaka Martha Kimpo.